Bwe ey'okumakya ng'abantu ab'enjawulo batandise okusembera mu bifo awalonderwa mu bitundu eby'enjawulo mu Kampala okusobola okwetaba mu kulonda bassentebe b'ebitundu byabwe. Bwe tutuukidde mu zooni ya Buwanika mu Kisenyi Mengo ng'ebbugumu ly'amaanyi era ng'abantu babadde babemberedde ku mabbali ga kaguwa akabadde kasibiddwa ab'akakiiko k'ebyokulonda nga bwe bawuliriza amannya gaabwe nga gasomebwa. Wano kyokka waliwo abatandise okwemulugunya ku mannya g'abantu abamu agabadde gasomebwa. Ebyokwerinda wano byongedde okunywezebwa era waliwo abatuuziddwa wansi ababadde beemulugunyizibwako nga n'abamu bakubiddwa. Embeera wano eyongedde okusajjuka ekizeeko kwe kukuba omukka okubalagala. Abamu ku bavuganya beemulugunyiza ku ky'okugenda mu maaso n'okulonda mu mbeera eno. Ngenda kusuwinga Electoral Commission kutwala mu kooti kuba obutali mu matiwo bwe mbafunyeeko mu ngeri gye balondesezaamu n'engeri gye bawandiika mu regisita nga baani abalondedde wano lwaki basalirawo ekyalo bwe bakirondere. Y'omushawulyako okulonda kutambudde bulungi ng'era mu Nanuupu Ssebuufu Ali yalangiriddwa n'obululu obusukka mu 2. Ssebuufu Ali 248. Wano tweyongeddeyo mu Munnobba era nga nene okulonda kutambudde bulungi nga muna NRM Ezra Katende yameze banne. Y'omushawulyako B embiranye badde y'amaanyi wakati w'abavuganya abasatu okubadde Kalungi Yusufu Munubbi abadde ku Bwannamunigina mu Nanuupu Lukyamuzi Kenny kw'ossa abadde nnyini ntebe eno Muwonge Bashir newankubadde ng'abavuganya wano babadde 9. Obungi bw'abantu mu kitundu kino buviiriddeko okulonda okukeerewa olw'abalondesa okumala ekiseera ekiwanvu nga basoma amannya gaabwe. Kyokka okulonda bwe kutuuse eno abavuganya abasatu basaze eddiiro ne beegatta ku Kalungi Yusufu Munubbi okubadde ne ssentebe abaddeko Muwonge Bashiri era wano okubala kutandise nga gye bikkedde nga Kalungi Yusufu akalulu akawangudde ng'era addiriddwa mu Nanuupu Lukyamuzi Kenny nga balangiriddwa wakati mu bukuumi obw'amaanyi. Munubbi afunye obululu 315. Bw'ati ayogeddeko eri abantu so nga n'abasaze eddiiro batubuulidde ekibakozesezza kino. Amaanyi abasuzi munyagadde sijja bayiwa endagaano yange nakola nammwe nga noonya akalulu sijja gikyusaamu ey'okuma ebintu byammwe Abaana bange bano bembadde nabo ku lukiiko kalungi abakirako okubeera akitiivu kwe kusalawo ku ssaawa envanyuma neŋŋamba mu ngeri y'emu n'abawanguddwa baliko bye boogedde. Mulinze annangirire kuba nze mbadde ne layini 3 banange ne beegatta ne bafuna 2 ne mbakubira waggulu era nninze akakiiko kannangirire. Mu ngeri y'emu Naakulabye ku byalo okuli Naakulabye Zone 7 ne Naakulabye Zone 4 okulonda kutambudde bulungi newankubadde nga kubaddemu ebbugumu ery'amaanyi. Ku kyalo Naakulabye Church Zone 7 okulonda kubadde ku kkanisa ya St. Thomas ng'era buli abadde asomebwa erinnya mu lukalala nga yayingira ekikomera ky'ekkanisa. Ku ssaawa 6:30 abadde mu mitambo gy'okulonda kunaakomekkereza okusoma enkalala wadde nga wabaddewo ababadde bakyali wabweru wa geeti era amangu ago ne basimba ennyiriri mu migongo gy'abantu baabwe. Ababadde mu lwokaano kubaddeko abadde ssentebe nga yeesimbyewo ku Bwannamunigina Jimmy Buyinza eyakwatidde NRM Bendera Tosuubira Martin Omoni Dennis ne Kyobe Sawulo nga bombi bazze ku Bwannamunigina gye biggweredde nga Jimmy Buyinza awangudde ku bululu 205 nga muna NRM atidde okugenda mu nnyiriri ng'agamba ababadde abalonzi be basigadde wabweru. Busunge Jimmy afunye bululu 259. Oluvannyuma Buyinza yeebazizza abamuwadde obuwagizi n'awera okunnyikiza enkola za gavumenti ez'okwekulaakulanya omuli PDM n'emyoga n'okunyweza ebyokwerinda by'ekitundu. Okwekulaakulanya ngenda kukkiriza abantu okwekulanya ebibiina
basobole okufuna sente za parisimoto oba okufuna sente z'emyogo. Katimbo Pius yawangudde munnanuupu enaakulabye zooni 4 n'obululu 65 ku bululu 7 bwokka, era mu kwogera kwe ategeezezza nti abantu mu kulonda kuno tebatunuulidde nnyo bibiina bya bufuzi wabula batunuulidde bwesimbu na busobozi. Bulungi abantu baabwe era nkakasa nti eno sayidi ewaffe tebaddeeyo kulwanagana era okulonda kugenze bulungi. Mary Namirimo, Kimuli Abdallah ne John Maido ku Racket TV amalindirire.